Okay, omeza wandi senagamba nti msumba nina mama wange ne mama wange muyombi nnyo ate mukambwe nnyo ayombera na watali nsonga era fenga abaana olusa tutisa nakane natuuka n'ekiseera ne neewa obutwa naye bwe namala okukikola ate nempulira And after I was not feeling well, ate oyamala okukikola n'awulira nga tawulira bulungi. So ayongeddeko wano wansi n'agamba nti kyokka ate ne maama we yennyini nnyini bwe yalabanga mulwadde ng'atandise okulwala ate n'amukwatirwa ekisa. Ate n'agamba nti oluusi amunyiigira. Naye n'akireka ne kigenda. Naye past embeera eno tugikoledde ki? Cheka kizze kibaawo emirembe kizze kibaawo enfunda eziwera maama mukambwe muyombi n'omuntu wakuvuma n'otuuka n'okwewa obutwa abakunyiiza ensi era obonyiize obonyiize naye kale tetujja gamba nti oba ki of course kibi okubanga maama ayumba nenze obuzibu bwendaba oba omutawana ogusinga obunene kwe kuba nti ate n'ono omulokole naye akyali mulwadde kubanga bw'otunuulira abantu ababiri enjawulo yokka nti oli muyombi ate ono alwadde ki ono alwadde busungu sina busungu bwokka kubanga bw'oyagala okwetta oba osobola n'okutta omulala ekyo kituufu kaakati abantu bombi balwadde naye nze sijja kusooka kutunuulira maama ono kuba maama simanyi oba nomulokole mulokole oba simulokole kantunuulira ono mulokole ate nga student wa BMW class oyo gwe njagala okutunuulira ennyo kansooke n'oyo kubanga kye tulina okujjukira nti kati gwe omulokole ategedde amazima kati njogera ku mazima gano aga BMW class ne radio ya MCF yonna nga wagigasa okuva programs ez'okumakya paka ekiro aga amazima bw'omala n'ogategeera nze bwe ntunuulira maama naawe ku babiri kati gwe yandibadde ayimirira mu position yo n'osobola okwegayiririra maama asobola okuba nga asumululwa mu kkuli okuyomba kwe tulaba kwalina olwaleero era oyo maama nze simusalira na musango ono ye musawo mu nnyumba okiraba mpulira kati obuzibu omusawo ate naye akyali ki akyali mulwadde so bambi obusungu buno bwayogeddeko bwagaye nti yatuuka n'okwewa obutwa kwegamba olaba nti obusungu bungi nnyo liriani waliwo abantu bwe batyo omugamba ekintu naanyiiga n'awulira nga kwegamba afudde akola ki afudde asinga so mu byonna kyenjagala omanye nti obusungu buli lwe bubeera obungi kati ng'obwo bw'olina obuzibu obuliwo nti buba tebukyakusobozesa kukuuma mafuta gasobola kuyimirira kwegayirira ku lwa mami kubanga obusungu bwo buyiwa amafuta omuntu buli lwezivaako bweziti amafuta gonna busungu kye busooka okukola kuyiwa amafuta gonna g'obadde osenye okiraba obusungu butwawula ne katonda katonda akyayira ddala abantu ab'obusungu tosobola kukwatagana na mukama kaakati jjukira oyagala katonda ayambe maama amusumulule olwedde maama mulwadde tetugenda mugamba bugambi nti lekerawo okuyomba n'okuvuma nno oli ayina ekimulimu ekimuleetera okuyomba naye kaakati gwe nkusuubira okubanga ebintu obiraba bulala kaakati gwe agenda okuyimirira mukama akukozese naye kati ate gwe katonda gw'agenda okukozesa ojjudde ki busungu kati obwo bukuleetera okubeera omuntu atasaanidde mu maaso ga mukama ne buziyiza enkolagana wakati wo ne katonda yensonga lwaki wali mu ngero essuula
eya abiri mu ebbiri olunyiri olw'abiri mu ennya n'olw'abiri mu ettaano katuddukeyo mangu tulabe ngero proverbs. Yes, engero proverbs chapter 22 verse 24 and 25 proverbs chapter 22 verse 24 and 25 bayibuli egamba bweti agamba nti tokwananga muntu wa busungu togendanga na muntu ow'ekiruyi olemenga okuyiga amakubo ge n'ofunira emmeeme yo ekyambika kati olaba ne Katonda yennyini amagezi gaatuwa bw'olaba omuntu ow'obusungu tomufuula mukwano gwo okimanyi leero kyentegedde nti obusungu buleeta rejection buterevu kubakatiwaliwabamaze okurejectinga tewali muntu akkirizibwa kukukwanakakati ni mukama agambye oba mukazi oba musajja okwefuula mukwano gwo ng'olina ekiruyi anti ensonga ogitegedde kubanga bw'onootambula n'omuntu ow'obusungu n'ow'ekiruyi mpola mpola ogenda kuyiga amakubo ge naawe ate ofunira emmeeme eyo ekyambika bagamba mbulira gw'oyita naye kama neekutulako omwoyo owulira empiso kanyongere ngu kutule tewali muntu wa busungu atabaako rejection obusungu bukuteekako rejection tewali gwe liryanu yagala okubeera n'omuntu ow'obusungu n'otuukawo n'atabuka n'akyangala n'akuba emmeeza buli kimu kyonna nekikyangalana n'ogaa nti oye mukwano gwange asingakizibu ate oba nze neewuunya n'ow'obusungu tayagala wa busungu bagenze njagala okulira n'owobusungu oyo akyankala nambuki kakati beekutte mulira awo ati kyekyo kyennyini kakati ne Katonda yennyini akyawa omuntu ow'obusungu kati njagala okuba akafaananyi ng'ate gwa buyina kati ye Katonda akusemberera ennyo olw'okubanga ojjudde obusungu so olaba obuzibu obuliwo ate si ekyo kyokka ng'oggyeeko Katonda okuba nti naye yeeyongerayo n'akuviira ate n'emikwano n'agigaa nti bannanga oyo temumusemberera kubanga mujja kuyiga amakubo ge nammwe mutandika okuboggola nga bwaboggola kati ng'oggyeeko ekyo obusungu obukulimu bukuleetera n'okukola ebintu ebitaliiyo kwegamba buli muntu n'alaba ky'okoze naga Katonda wange ani akoze ekyo abadde mulokole sooka olabe mu ngero 14 olunyiriri engero 14 katulabe olwe 17 olabe obuzibu n'obulamu bw'omuntu wajjudde obusungu engero essuula ye 14 olunyiriri olwe 17 bayibuli egambye bweti nti ayanguwa okusunguwala alikola eby'obusirusiru ayangu okusunguwala akola ki bye ebyobusirusiru bikolebwa olaba obwonyi obutwa n'ofa akola ebyobusiru bya busiru ki omwana atubuulidde ekintu nga ekikulimu obusungu nga bugamba nnyo obutwa ofe mami alumwe nnyo ajja kulumwa alekera awo n'okukola ki n'okuyomba kasita onywa obutwa n'ofa engeri yokka gy'olina okusobola mami alekere okuyomba gwenywa butwa bw'anaalaba ku mulambo gwe wali ajja gamba sikyaddamu kuyomba kati ekyo kyekiba kikugamba neweerabira nti ate gwe mami olowooza nti ojja kuba alumiddwa nnyo olw'okuba nga onywedde obutwa naye ate naawe omwoyo gwe gujja kuba gumaze okutuuka wa mugeyeena kubanga soofa emisango ffe bajjaaji ba wano naddala nze ne Liriani gye tusoose okulabako misango omusango ogusookedde ddala serefu mada ogwokubiri busungu kati ejo soofa gikumala bumazi ng'ogaseeko n'emirala gye tutamanyi kati eno gwe mami ajja kuba kituufu atidde anakuwadde mwana afudde naye ate gwe omwoyo gwe gujja kuba guliwa mugeyeena kati ekyo oba tokoze kya busiru nnyo ng'ate ne gy'olaze tokyasobola kuvaayo so nze mbadde ndowooza nga tetunnatunuulira namami ono bulwadde bw'ayina tusooke twerabe ffe ekituliko amazima gali nti weetaaga okabirire Katonda ajja akusimbulizeemu ogwo omwoyo gw'obusungu musaayi gwe weeguli gukunaaze gugyewo obusungu gusiga okulule okuviira ddala ku kikolo bayibuli egaa nti buli kisimbe Katonda kyataasimba
kiri simbu lwo obusungu mukama siye ya bukusimba kitufu soko wulo musayi gwa Yesu ko wulo amanyi ga Katonda ko wulo mukono gwa mukama gusiku kululo obusungu obuli mutima gu Katonda bwana akuyamba na kusimbuliza mu obusungu ate na kuteka mu omwoyo w'obuwombevu. Kankubulira ogenda kutuuka ku ddala nga mami ne bwayomba nga byayomba tokyabiraba nga tebikyakunyiiza na kunyiiza mbu ate nange kaneewa obutwa ojja kutuuka ekiseera nga kati mami osaasira musaasiri omukwatirwa ekisa ate kasita onootuuka ku eyo pointi ey'okumusaasira ojja kulaba ng'okumwegayirira kyangu nnyo otandika okugwa mu maaso ga mukama kulwani kulwa mami nga essaala ye eri emu yokka mukama saasira maama wange gwe yanze jja mu busungu ne maama wange musumulula omuggyeko ki obusungu okuyomba mami muyombe naawe mami naye era nze bwe ntunuulira twayomba nga tasoose kunyiika kuba omuntu zisooka kuvaako bwe zivaako deni n'oyomba so muyombe aba wa busungu mami naye tugenda mwegayitirira tumwenenyeze mu maaso ga mukama tukowula omusayi gwa Yesu gumunaaze gusiga okulule buli kyonna ekiri mu ye mukono gwa mukama weegulinga bwe nkugambye ekyo ekisimba eky'okuyomba ekyo mukama si ye yakisimba mu mami era nakyo oyita omukono gwa mukama gukisimbulize mukama amuteekemu omwoyo w'obukakkamu omwoyo w'obwetowaze omwoyo gw'okusirika liri ani omu mami abeereka awo nga kwegamba asobola okusirika n'agumira ku nsonga ezimu kubanga ebitateredde biba bingi ate olumost buli lunaku wabaawo ekitateredde naye omuntu bw'aba amaze okuvaamu omwoyo gw'okuyomba ne bw'alaba ekitateredde asobola okukigumiikiriza yes waaw ekitegeeza abaana ababiri balina ekibagatta sikyendabye kubanga mami ye yawa ku mwana tuleme nnyo kutunuulira mami ono fenna twetunuulire ate twetegeere ekizibu kyaffe ono bw'anaatereera ono nze ndaba kyekyokulwanyisa ekiri mu famire mami yatulako mu kiraasi ne mami ajja kutereera okay tweyanza tweyanzege naye nga tuvumirira ebikolwa ng'ebyo ebyokwetuga olw'embeera olw'obusungu obw'okutuga abantu abalala pasita ennaku zino ebintu bingi ebirabika abantu ebibajjako n'olaba omuntu ng'akoze ekintu ekitasaaniddeko ddala kitegeera n'ayingira mu nnyumba neyeggalira neyeeyokya n'abaana abatalina musango abatamanyi bibye kati onoolaba oli nti nze nsazeewo banvumye nnyo kanywa obutwanfe so ebikolwa ebyo tubivumirira si bya bwakatonda n'ababikola tebalina mpeera mu bwakabaka bwa Katonda kale tugenda kuwummula mu katono nnyo musumba ngenda muwummuza mu katono nnyo tukomawo akalimiko tukakyusa mpozi nga sinnaba kutwala musumba mu break kambajjukiza enkola yaffe empya eya MTN mobile money gye tusobola okukozesa naddala gwe yakatwegattako bw'obanga obadde tonaba kugifuna twaweereddwa omukisa n'enkola eno kubanga eyanguyiza nnyo ensonga zino ez'okusindika ekimu ky'ekyekkumi ekiweebwayo n'ensigoyo oba kibereberye kyonna ky'owulira ku mutima Katonda ky'atadde ku mutima gwo mu buweereza bwa Mutundu Christian Fellowship mpaka nti ogenda kukozesa enkozesa eno ya MTN momo pay era nga bino by'ogenda okugoberera ng'onoosindika ssente zo sitepu esooka ogenda kunyiga *165*#. Eyo sitepu esooka sitepu eyookubiri ogenda kuteeka mu chat code eri 315911 kanjiddemu koodi eyo 315911 sitepu yaffe eyokusatu gyogenda okuddako awo ogenda kuteekamu omuwendo gwa ssente z'oyagala okusindika ate kikutwale ku sitepu eyokuna ogenda kulondako option 1 eya pay using mobile money sitepu esembayo yeyokutaano ogenda kuteekamu pini kodiyo ng'omaze okuteekamu byonna biri ogenda kusembyayo pini kodiyo bona bamaliriza okuteekamu pini bajja kuba nga bakuweereza ka meseji akagamba nti ssente zo zituuse emutondo Christian Fellowship emmere y'omwoyo gwabo Okay. Nina no muyizi agamye nti but how should I stop
and avoid girls because before I love a girl, she is the first to love me. Wow. Pastor. Wanji nyo. Uno mtabani uyebu usambu katibana agenda kukulatia kukomi yaba wala ilani obano kubaziza kubanga yaba tanaba kubaga umuala angatanaba na kumugamba chigambo umuala abaya mwaga dida uza umuala yaba soko mkwana watu manyoti anti anja gadi katibuba mkwana na chitigezaji nchi umuala mwaga nene paso mbuzi zechi mbuzi kiri mtu wajena akwana chitegeza akula chie akwagala kubana ya luwa ukuogira katibuba mkwana ne chitegeza anti buli akukwanya yenu kilize simani chidako wakilize wabagana unangu simani echibuza chibande chitia kubanza abati buzi za mulu ongereza nze nchitabude nela kanchikubuza mulu zungu ulumanyi nyo. But how should I stop and avoid girls? Because before I love a girl, she is the first to love me. Eh. Tolu tege dolu fute futolu. Abuzi. Yabawala abukubazi. No, but how should... Kugambaringa abuzanti kati insobola andi okubale katenga nzebebaja. Gwechi otege demu. Gwotege dodi. Nzemba denga manti yebuza. Achikolerechi okuchiziza chireme kudamu kubeira wu. Eh? Abawala bano okubesa lako baleme kubanga bamulumbanga oba ali handsome nyabana bakala bali handsome balavira kuchi ene tubulire pastor kale omuyizi waffe simanyo basitsikitegedde butegeze simanyo oba mulokole oba simulokole ne mukibuzo sitegera bulungi wa wagwa nange sitegedde wagwa leo tatubuzako ba mukama yebazibwe oba nsabaki necho nache kiri bo senga banga katugeze simulokole nze nandi tesezanti kyandi badde kirungi nyo nokiriza Yesu nolokoka olwale runu for example tugenda kwatuzo bulokozi ku nkomerero ya program yes osobola okutwala omukisa ogwo n'oyatula mukama waffe Yesu okubeera omulokozi wo kubanga ye yekka yekka wansi w'enjuba asobola okuyamba okujja mu mbeera eyo gy'olaba gy'olimu kubanga ye bambi bwe yayiwa omusaayi ku musaalaba omusaayi gwe yayiwa gwe gutuyamba ne gujja ne gutujjamu kati ebyo omwana ono byatawaana nabyo kankusomera olunyiriri duka mu Petero ekisooka naye bino mbyogera senga onoobukkiriza okukola ki kyogamba okulokoka starting point yateeka okubanga mulokole Petero ekisooka esuula esooka olunyiriri olw'ekkumi n'omunaana First Peter chapter 1 verse 18 Bible egamba bweti First Peter chapter 1 verse 18 nga mumanyinga temwanunulibwa na bintu ebigwawo feza oba zaabu mu mpisa zammwe zitaliimu ze mwaweebwa bajjajjammwe wabula n'omusaayi ogw'omuwendo omungi ng'ogw'omwana gw'endiga ogutaliiko bulema newankubadde ebbala ye Kristo tetwanunulibwa na bintu ebigwawo nga feeza oba zaabu naye n'omusaayi ogw'omuwendo ennyo omungi ogw'omwana gw'endiga kati guno omusaayi Yesu gwe yayiwa guyina amaanyi agatununula mu buwambe bwonna kati bambi ono omwana yawankuyaebiwojolo obuwu buli kimu kyonna ne kijja kikwetoololerako kati mulimu ebyokya mulimu ebiruma mulimu ebirimu kwegamba ejja nekikwetoolera omwana ono gy'alimu nekye senga onokkiriza n'olokoka omusaayi gwa Yesu guyina amaanyi agagenda okuba nga gujyawo ekyo kyonna ekikulimu ekireetera abaana abawala okwetooloola omusaayi gwa Yesu guyina amaanyi agajja ne gakunaaza ne gakugyamu ekintu ekyo so
Echo kuroko kachikulu nyo kubanga bobato naba kukiriza Yesu kubera mulokozi wo. Guno musayate kijja kuba kizibu nyo kujokunaza. Mm. Egwate na nyine go tomukiriza. Mm. Abaliri ano kiraba. Na nyine musayi. Tomukiriza. Tomukiriza. Kati gote gweyitiriza ne Uganda Afrika tugende tumunaza kumpaka. Munaza bayagala batayagala. Batayagala. No. Ibi nabira banga bakwata bana abamu ababoda. Yeah. Aga katumunaze kumpaka. Neka tebacha abanaza babatia. Nga tebanaba. Hey. Okay. Kakati guno gwa Yesu kwete gukola ngabana abanaza ababoda. Mm. Be batunyumiriza a. Gote gukola kumpaka ne chenja gadukula ganti waliwo musayogo. Ogusobola okuyamba bambi ne gukujjayo mu kintu ekyo oba kyabuzaalira n'oba kivaawa. Mm. Kati ekyo njagadde mpitireko eyo senga omwana ono aba tannaba kukkirizaani. Yesu. Yesu. Kwegamba muli ofuna essuubi nti kisoboka okuvaawo. Kubanga omusaayi gwa Yesu tewali kibi kye gutasobola kunaaza. Kati kanzireyo ku saidi senga omwana ono aba. Nga mulokole. Nga mulokole. Baba mukwanira mu chaachi. Kisoboka liriani mchachi na yu anti ekituleeta mu chachi tulibalwadde. Oi, nabalwadde banji mu chachi? Sina abalwadde banji. Buligola baweta ku chachi. Mulwadde. Tubeera balwadde liriani. Kati abalamu be basigala eri ebe batajira ddala obata abubba batajaba. Chumbuzi zana. Unange nawe otumaze mwana. Kubuligola aweta ku chachi mulwadde kati abasigala eri be balamu obata abubba bagirira ddala. Anti kakati obwongo bwange. Kati engeri jengulidde wane mutundu. Nga it's a deliverance church. Church. It's a deliverance fellowship. Mm. Kati atate taga deliverance wanogono na yo watch. Oweri obulwadde bukulume nyone wezula nti ndi mulwadde ngovayo jya mu ddwaliro. Kiringera bola bantu buli aweta ku ddwaliro nola bantu ayambuse emulago. Chances nene nnyo kupanga ekimulese. Mulwadde ngoje ko bana abazo okusitulira ebintu abazo okuzaala. Mm. Niye abantu abasinga n'omuzanga wali ku kitanda wali oli ali ku cement oli atudde ku line oli percentage y'abasinga ojja kusanga mu ddwaliro nga bache balwadde bwogenda ku police osanga yo bache basibe sente zange zabuze simu yange bali natomedde motoka bankonye kugamba kati echachi ojje ekyo kyosuubira era totusanga ngeno liriani n'otwewuunyizaayo ffe tuli mu ddwaliro batukolako awontereezezza tuli mu kutukolako n'endwadde ezaffe golunyiriri tolaba nti mutima gulwadde endwadde etewonyezeka ani ayinza okuguwonya kati musawo waffe ali eno mu chaachi olaba tukeera wano tuleke amiina so kyenjagala okugamba omwana mulenzi ono nti bw'obanga walokoka then weetaaga okumanya ekintu kimu kye nkusabira Katonda akunyambire akumpeere weetaaga otekeere ebbeeyi ey'obulamu bw'olina. Mm. Otekeere ebbeeyi eri mu musaayi Yesu gwe yakuyiira. Mm. Otekeere ebbeeyi eri mu mubiri ogwo gw'olaba gw'ojyajyamya n'ogamba nti ate oba baba beebaza tegeera omuwendo gw'obulamu bwo. Mbadde nkusomera ekyawandiikibwa kiri naawe era ngenda kyetoololerako. Katonda okununula obulamu bwaffe yawaayo obulamu n'ayiwa omusaayi. Omuntu awaayo obulamu bw'asobola okununula. Ekyo ekintu kinene nnyo. In fact, ebbeeyi yo ogula musaayi gwa Yesu. Mm. Kubanga gwe gwokka ogwasobola okugula. Mm. So njagala otegeere ebbeeyi yo. Njagala otegeere ebbeeyi y'omubiri ogwo gw'otambuza n'ogwambusa n'okkirira n'owetta n'oddeno n'olyoka otambula akaalo konna nga buli omu akutegeera akulaba kugamba nga nga tokyalimu nakantu konna katiibwa konna kali awo obwenzi bwambula ekitiibwa buli lw'okwata omubiri gwo n'ogutambuza toddayo kuba na kitiibwa kiba kigenze ekitiibwa kiba kigenze. Gwate ate kati olowooza bonnaabo beyeeyambulira olowooza bonna basigalawo nti kubanga ffenna tubeerawo tumwagala nnyo ffenna tubeerawo okwo tekuba kwagala kuba kwaka. Mm. Kuba kwaka kati yerwaki duka mbakulinze ekisooka kansooke nkusomera ekyawandiikibwa kino tujja kitegeera bulungi.
ategeera omubiri gw'enjogerako nti n'ebbeeyi yaagwo. Abakolinsi ekisooka essuula ya mukaaga, tugenda kutandikira ku lunyiriri olw'ekkumi n'ettaano paka ku lunyiriri olw'abiri. Nze obwedda mmanyi omwana aliko feva. Ate oyagala gisaba? Naize wemmalamu dda amaanyi. Gwe nakukaa teri asiiya. Newentambula teri wadde asiiya. Teri asiiya gwe tutuula wansi. Tuli mu Bakolinsi ekisooka essuula ey'omukaaga olunyiriri olw'ekkumi n'ettaano. Bayibuli egamba bw'eti. First Corinthians chapter 6 from verse 15 to 20. Agamba temumanyi ng'emibiri gyammwe by'ebitundu bya Kristo? Kale nzirire ng'ebitundu bya Kristo mbifuule ebitundu by'omwenzi kitalo. Oba temumanyi ng'eyeegatta n'omwenzi gwe mubiri gumu? Kubanga ayogera nti bombiriri banaabeeranga omubiri gumu, naye eyeegatta ne Mukama waffe gwe mwoyo gumu. Mwewalenga obwenzi. Buli kibi kyonna omuntu kyakola kiri kungulu ku mubiri, naye ayenda akola ekibi ku mubiri gwe ye. Oba temumanyi ng'omubiri gwammwe ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu ali mu mmwe, gwe mulina eyava eri Katonda? Nammwe temuli ku bwammwe, kubanga mwagulibwa na muwendo. Kale mugulumizenga Katonda mu mubiri gwammwe. Olina ky'ofunyemu? Kwegamba nga buli ajja ate oba nze, ate oba ngambye mulese, nze sinze amugambye, ate oba yankwasizza ekisa. Kale engeri gye yayogedde bannange, kaakati gwe kwegamba n'obeerawo nga buli ajja buli ajja weerabidde nti omubiri ogwo Bayibuli etugambye temumanyi ng'emibiri gyammwe ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu eyabaweebwa okuva eri Katonda. Mwana lumu yambuuzaako ekibuuzo kati musomba, kubanga omuntu oyo yali yampa sente ze n'ebintu bye era nga nange namusuubiza, naye kati mutugamba mbu ate tuba twonoonye. Kati musomba bwe sikikola ate nga mbadde namusuubiza mbasirimbye, era bwanyiigira ekyo tekiba kibi maaso ga Mukama. Kugamba nga ate ye alaba bw'atatuukiriza kiri kiri kati ate obulimba buli bubi nnyo okusinga obwenzi buli bw'abake. Nti kakati era Sitaani bw'atyo bw'atulimba. Amukwatirwa ekisa. Ffe tuli mu kugamba oddukeyo oveeyo. Sitaani tebamukwatirwa kisa. Ye ekimuleeta gy'oli abazze kubba, kutta nakuzikiriza. Ze mishoni eza Sitaani ez'essatu. Kati buli katego konna kakuyingizaamu ekyo kyabaagezaako okugoba, kukubba, kukutta na kukuzikiriza. Oba okitegedde? Hey, kati gwe wanowooza ate anaawulira bubi ate kakati alina ebintu bye biyamba, ebintu butaliimu. Mbagamba wano bulijjo bw'aba alina kye yakuwa oba kitegeeza kwata kimuddiza, kwata ebyapa by'ettaka bikwate obimuddize. Ate kyewali oba wakiri yakiveeko. Ebbeeyi gy'oyina okimanyi nti esinga n'ekyapa ky'ettaka? Nnyo. Ebbeeyi gy'oyina okimanyi nti esinga emmotoka eyo gye baakugulidde? Okimanyi nti ebbeeyi yo esinga buli kya muwendo ky'olowooza ekiri wano ku nsi? Kati tewali kintu ky'osobola geraageranya ku mubiri gwo kubeera nga ye yeekaalu y'ani? Ya Mukama. So abantu tutegeere ebbeeyi gye tuyina mu bulokozi bannange. Kijja kuyamba okubanga omubiri gwe tusobola gujaajaamya. Oli wa bbeeyi nnyo, oli wa muwendo nnyo, oli wa kitiibwa. Omwoyo omutukuvu bw'abanga asobola okweroboza naga nti nze buli alokoka nga ŋŋenda nga ntuula mu ye. Diryani. Omwoyo wa Mukama ne yeeroboza naga nti kantuule mu ggwe, ekintu ekyo tukitwale nga kya muwendo. So nsaba otwale obuvunaanyizibwa ku mubiri gwe, mukwano gwange, ogwe mu maaso ga Mukama n'ebyo byonna by'obadde okola obyenenye. Era nga bwe nagambye wali nti tuyina omusaayi, omusaayi gukunaazeemu obwenzi bwonna. Bugaalo buno abugambe ki? Abugambe bugambe nalokoka bannange sikyayagala, nze omubiri gwange yeekaalu ya Mukama. Ate ekyawandiikibwa tulabye nga kitugamba, batugambye mugulumizenga Katonda mu mubiri gwammwe. Kakati obwo bugalo bw'olaba obwo biwojjolo simanyi byani minya biki biri mu kwonoona yeekaalu ya Mukama?
buli akajja ekovu ne liyingira omunyane guyingira ebiwojolo ne biyingira amakonkome ne gajja enswera ne zijja kati kuba akafaananyi byonna biri omwo byekokomye biti ng'omwoyo omutukuvu naye ng'addamu ng'agaanaye kangende entuule wali awawajama bwe watyo mbu kale ate oba tasobola kuuma omwoyo gu I mean kuuma omubiri gwo naye omusaayi gwa Yesu gusobola okunaaza guyite okabirire Katonda kyonna ekikulimu era nga bwe njogedde ku kibuuzo kiri ekyasoose ekyo ky'olaba bambi kitawaanya abaana nga bakwetoloolako oteekwa okuba ng'olina ekintu mbulamu obwo ekisika kiringa bw'olaba bw'oteekako ettaala nga example gye mpadde kati webudde buna amataala bagateeseeko naye ogenda okulaba ng'ebiwojolo bijja byetoloola biki minya waliwo bino ebuuka ebirina ekyenkira ekinene kimala nekyefundikira bwekitimyagalaaaaatekijjakirabako kaakati exactly obulamu bwo bwe buto bwe buli muggwe mulimu ekintu kyaka kiti kati eminya gibeera eri negirengera amakovu ne galengera negaga nti weewaffe wuuyo kagamba obaamu n'akakonekitinga na kiri kitegedde tiriani ekikulimu kikonekitinga n'abo bonna b'olaba abakwetoolodde nga b'olaba bumwozoola amaaso nga b'olaba bweyogeza nga busiiya ng'omanya ekikulimu kikonekitinga n'ekyo ky'omulabamu kyekibukuŋŋaanya ne bujja kati olina okukyusa empisa yo approach yo kugamba weewe ekitiibwa ojja kulaba nga abakusembeera ku luno lwokka nga tebasobola kukuzzamu ebyo nga bantu babuvunaanyizibwa tweyanziza nnyo tweyanzege pasita olw'okututangaaza abavubuka nabo beetereeze pasita abalenzi abo nabo balaba baagala nnyo okwekuteera ku baana abawala ate mu ngeri y'okubeekuteerako like bakeyalinga tamugamba nti oba nkwagala okitegeera kati omwana omuwala ye n'atandika okulooza nti oba bino byakola omulenzi onanjagala okitegeera lukeyakeyo olwo mwebuuzisa buuzisa ogenda okulaba ye omuwala ng'apiikinze mangu kubanga ate kugamba ye mukama bwati bwe yakikola naye ffe singa yatuwa olukusa singa enzike bonaabona anti omukyala ye ayogera ekiri ku mutima gwe tamala kutunuulira ssente z'atalina owulira ng'olukusa wandirwetaaze olukusa tirwatuweebwa era saagala kukyusa ntegeka za mukama naye mu byonna kyensaba nanga abalenzi balekeraawo okuba nti nno nabo baleetera abawala okufuna endowooza eyo ate nga tebakirowooza tebali siriyasi okay kanguumuze musumba tweyanze gutuwabula buli ali mu mbeera bwetyo ng'oli mulwadde bulwadde obwo bwe bukuluma eddagala balikuwadde tandika treatment ya kawungezi ka leero tukomawo tovaawo emmere y'omwoyo gwawe.